Poliisi eruwere wanyisiganyizza amasasi n'abateeberezebwa okuba ababbi nga bano basangiddwa n'akawanga, obwambe ssaako n'obukombe. Nze okugwa okukebera nga balina obukumbi bubiri, balina ennyondo, balina butindo zine zisima ebisenge, balina obuwanga bw'abantu, kale bubadde bukyalina bupya kuba n'enviiriddwa tezinavaako. Kusala kubijjamu ekiro ng'obikuuma oba ofudde n'akakoka tukatwalireko. Okuwanyisiganya amasasi kuno kubaddewo ku ssaawa 5 ez'ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero, ng'ababbi bana babadde abasatu babadde bava Kasiso nga bayingira ekibuga kya Kasana Luweero ku pikipiki ya Bajaj Boxa namba UAE 799P, era nga poliisi esobodde okuttako omu John Wambayo nga ne Umaru Katende agambibwa okuba omusawo w'ekinnansi akubiddwa amasasi n'addusibwa mu ddwaliro e Kasana. Nyanza okuwulira amasasi gavuga okukyuka okunywanja emabeganga ndaba abavubuka babadde basatu ku piki yepiki nebakuba ekigwo ne patulo w'etuukidde. Asusa agezezaako tukuba amasiko awezeza amasasi obanga 15 ega badde agezeza kutukuba. Naffe kivuddemu ne twandika omukubanga tulaba twetaase ne tuwangula bwe tuti. Tojeka twasanze babbye. Owokusatu ategerekese nga Ssemata Gerard asobodde okudduka n'emmundu nga kati poliisi etandise okumuwenja mu kitundu ekyo. Bwabuseeko ekidira nimanya nti okufa kukoze ki? Kutuuse n'engamba tukube. Kati olw'emmundu bwavudde n'atukuba kale tumukubye okugulu naye simanyi wa watufu wazima tumunoonyeza muno munna. Abeerabiddeko n'agaabwe bannyonnyodde akaseera akazibu poliisi mwe yayise okusobola okufutiza ababbi bano, era ne bategeeza nga bwe kiri ekirungi poliisi okubatta nga kya kukendeeza ku bikola eby'obumenyi bw'amateeka. Omu ye yabuuseeko, ayabadde avuga yabuuseeko bubuusi n'adduka ng'akwata n'ebyembi. Abo ababiri omu afudde n'oyo amenyesa amagulu, bo piki yabagwiridde. Abo bamu abatokomya bannaabwe ne babanyaga mapiki gaabwe, be bamu ate abasiŋŋaana abaana mu kkubo n'akutula n'aleka awo ekibuga. Bongeddeko nti singa n'oyo awonyeewa jjanjabibwa n'awona, kyandiyambye okusobola okuzuula ani yabawa emmondo. Omuntu ate olonda nnonde ogiyita ssente, baalonda nnonde ne batuuka ne bagenda ne bakola ne batuuka ne bazizza. Kubanga olina okukwatagana n'omusirikale n'akuba. Akulira abasawo b'ekinnansi e Luweero John Jjuuko ategeezezza nti abattiddwa si basawo ba kinnansi wabula babadde beerimbika mu bwerimbisi mulimu guno. Teri musawo eyakeera enkya n'asamira empewo nti empewo esaba kawanga ka muntu oba empewo esaba musaayi gwa muntu. Abasirikale ababadde mu kitundu ekyo baganye okubaako ne kye boogera kuba omwogezi wa poliisi ow'ekitundu tasangiddwayo mu budde obwo. Mugema Ishaka yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.